Kulika yo msegmenti ya feyo lugero, elanga wena kugamenti wetu vayo nganze nkutwala ku King's Choice Junior Square isangibwe Vumba, Kakoni, walimu Luwero. Na kula Sports Day, tugenda kuba tuduka, tudukile mkutia, tuwate, atenga kuota deno kusoma. Tugenda kusoma, omwana agenda kutusomesa BAism class na faba abamu. Abataba deo tuwelenga tubitegeera kankulage abana wa King's Choice Junior School Vumba. Ulaba mwana wonga dukeno mayanti alimu hole eno alimu chwa. Tuberwete tugenda kutambulya kukade. Omusasi wafo wempaka wana wakuba akade wati nga tutandika. Mukitegedde abagenda performing. Stand up for the champions, for the champions. Uteke teke, abana wake na abasa. We mpita abantu mbaleje lewo, tuke na musak, sak res. Anaka stari kwa? Wama kwa tunda. So we are two Marisa, sir. Aba Egon Spoon, we know Kuanga Mutasate Sabana. A mutual to be time to the wood day, so all local average. Mukiseera kino tugenda kuzzaako omutendera gw'okuddusiza ejjiku jjiiko, tutandise n'abaana abawala era okusinziira mu nnyumba zaabwe mwe bagwa. Okuli Muteesa, Muteesa Ngowanika, Mwanga, Mutebi, Denchwa. Abazadde buli omwana bya omwana we gy'agwa. Tuwa abana bana amanyi. Genda ku zero. Lero nakugambia tuli ku King's Choice Junior School isangibwe no ngoyisize busika no deka koni ndakura sports day era ngaola tuli mukubinkana mukuwata mukuduka mukuzanya misinde mukuduka emisinde mukuzanya kapira byonna ogenda kuba bira bulungi nyo olabengeri abasomesa je bategese mu abana okubera nga bakole emirimu byonna ogenda kuba bira bulungi nyo Soko kwa nemo
muziki kona yegwani yanza na shirembe mori toka twawe byo maze kola nsibye mmere so senenju wata yo bisibye bulungi ndabanga sibye bulungi nyo sibye bulungi sibye bachita batya no bachita omuumbo omuumbo gwemere iye kakati osolo okujinyiga nsobola wabiga di osoka nojifumba nojijula nojijako kuchoto nojijula nojiteka wansi nofuna olulagala olubisi nojituuzaako notandika ojinyiga nofuna omulawo nonyiga nedda tunyigisangalo lwaki omulawo tegukola kubanga omulawo tegusagula nyiga mmere gugoya mmere bino mbi tebakkiriza nti emmere enyigisa mulawo wanji mama mu Buganda tebakkiriza kunyigisa mmere mulawo kibaki kiba kibi nnyo nnyo kale webale kubera ngo oli mumuchala sobola okusiba omuwumbo aha yagwe nambe mukati owulira otya mpulira essanyu kuba mpulira au si yaffe genda kuwangula kale katulinde owokubiri esange okufumba kakoni mu luweero kusasale babunanika wamaze ogiwaata akawuwa akasooka kennyini kaataddeko k'osooka okusala kulaga kekasooseeko n'obwe sayidi sayidi era bubiri bubiri era butunudde bulungi era yakutta ennamba emu bino tebirimu byakkaayana sina obukugu n'akatono It is an option of dance. As in a move of fast, I'm a casual and over what dance. After no what dance. Together, Maso, DJ, together, Maso. But as in a new one, no kidamu. The person you sing, you never see me tafu. The best thing I know is a misabu. Put up, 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 put Nabembaka DJ tutsubururire yabatuona kuruno kuliruna kutuya sikiri ngoye kunyo my dress to kill nyumira smanye mutabani wasubiru wembule mu mazina ali big deal tutapatana kuba wanga happiness tusina kunyumira sebo si business nyabo mkwano kwangu wa police and dress zina kuwa garabo kaka nikire
Program neziko kulima katu umulemu katono nyo na yenga tuchale tabi njinyo.